oluvannyuma lwa ssabbiiti kumpi ssatu ze bayiseemu nga bajjanjabibwa abaana abana ababadde bakyasigadde wano mu ddwaliro e Mulago nga beekenneenyezebwa n'okujjanjabibwa nabo basiibuddwa okuddayo ewaabwe. Abamu balabiddwako nga bayitambuza, kyokka abalala nga bakyasituliddwa nga bwe bajja. Abasawo bagamba wadde guli gutyo batereddemu kubanga baali bubi. Twasanze nti abaana balinamu malnutrition bali nga tebalidde bulungi, ate abamu balina ensimbu, ate ebyo byonna tubitereezeza. Abakungu okuva mu kitongole ky'ebyobulamu ssaako abakulira eddwaliro e Mulago babaddewo okubasiibula era bagamba nti waliwo ebifo ebitereddwawo gye bajja okuba nga bagenda mu maaso n'okufuna eddagala erijja okuba nga libaweweezaako. Byonna bye tubadde tukola wano tujja kugenda mu maaso nga tubikola, tukwataganiza wamu ne Minister of Health n'abasawo abalala ab'ekitugunu ne district endala ezirinamu endwadde eno, kati tubeere nga tuyambagana nga tujanja abalwadde bano. Bano beegasse kwawe 19 abaasooka okusiibulwa ssabbiiti 2 eziyise. Abaana 13 be balina ekizibu ky'obulwadde buno nga kigambibwa ebibiri be baakafa. Businze kukosa disitulikiti y'ekitugumu, Lamwo ne Padel. Irene Namyalo, NTV Akawungeezi.